tobuzaabuzi bwagatali konfufu ku Bukedde TV golaba ensonga za musajja wa mukama Nabbi Samuel Kakande ez'okuyikula omusenyu mu ntobazi n'okwonoona obutonde bw'ensi zongedde okwonooneka abakulembeze mu disitulikiti y'e Masaka bwe bamwegaanye ne bategeeza nti bo tebalina kye bamanyi ku nteekateeka zino. Bwetyo poliisi egenzeeyo n'eyimiriza ebikolwa byonna ebibadde bikolebwa basajja ba Kakande. Kanaluzala havude kulugodo musajja wa mukama ono lwakola mu lutobazzi olugatta mu mpokotekera n'empompogoma eziri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ekyawaliriza Sentiba District y'e Masaka Judy Mbabali okusitukiramu n'awamba ebisubi ebyateereddwa mu kitundu kino ng'ekizibiti nga bwe twakulaga ku gatali k'omufuufu ku lunaku olw'omukaaga. Liva wano ne ligatta ku biri. Embere ne waliriza abakulembeze Masaka okwesoga akafumba dombaka wa parliament w'ekitundu kino Florence na Mayanja abatwala ebyokwena n'abakulembeze ba district e Masaka ng'oluvannyuma bakkiriziganyizza nti buli mulimu Nabbi Kakande gwakola e Masaka guyimirira embagirawo. Bwe tutudde mu lukiiko luno abantu abavunaanyizibwa ku nsonga eno batulaze nti district ya Masaka temanyi bigenda maaso, poliisi temanyi bigenda maaso, n'abantu abalala bennyini abavunaanyizibwa abannema ne National Forest Authority balaga nti tebamanyi bigenda maaso. Omukubiriza w'olukiiko ku disitulikiti y'e Masaka Achilles Muwanda naye yeesulubabbye enteekateeka zino n'agamba ng'olukiiko lwe lutamanyangako ku nteekateeka za Pasita Kakande. Tugenda mu maaso nga tutukulira awo bekikwatako okwongera okuzuula bano abasaanyizzaawo olubalama lw'ennyanja Nalubaale ate ng'oboolyawo fenna kwe tuyimiridde obuvunaanyizibwa n'obuyinza baabujja luddawa. Bukedde TV erabyeko ne ku layisinsi ya NEMA eyawa omusumba Kakande olukusa okolera mu kitundu kino eyanakuza omwezi abiri mu ssatu August omwaka guno ng'emulagira kulima binazi so si kusima musenyo n'okulima omuceere nga we bigenda maaso. Eno era emulagira okukolagana n'abakulembeze ku disitulikiti ng'akakalabya emirimu gye. Kulu Kakande twamutegeeza dda ffe ng'abakulembeze mu disitulikiti y'e Masaka nti ensalo zaffe talina kuzirima kubanga yagamba nti bazimugabira. Ne tumugamba ensalo tebazigaba, ensalo tebazikola mu byapa, ensalo ze ziyamba Lake Victoria, ensalo ze ziyamba Katuna Lake Nabugabo, ze ziyamba okuyimirizaawo ennyanja ez'ebbiri. Bino biwaliriza omuduumizi wa poliisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga Maxwell Ogwal okubiteekamu engatto n'agenda mu bitundu bino okuyimiriza emirimu gya Nabbi Kakande. New activities must stop until this thing has been sorted out by Masaka local government administration and NEMA and forestry department. Abalagidde bayimirize embagirawo okuyiikula olutobazzi n'okukola amakubo okutuusa nga bamaliriza ensonga zaabwe n'abakulembeze ba disitulikiti. The directive I've given to his manager and I want it to be complied. Kyokka maneja wa Kakande Deo Kinobe annyonnyodde nti mu kitundu kino bakolayo gwa kulima muceere nga n'enteekateeka z'ebinazi zinaatera okutandika nga bino byonna babikolera ku biragiro ebyakkiriziganyizibwako n'abannema. Tetuli mu kutunda musenyu nga bakira yandise nti waliwo muceere omusenyu ogutundibwa n'obwonoonefu bw'ekibira. Tulina empapula era nga ettaka erisinga lino lyali Maryland abaali tukuza webali n'empapula zaabyo weezirizanga nga n'activities ezikolebwako kulima muceere. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.